mikwano abalunzi tuli wano no mugole wa lero muchala Shivani muchala Shivani wana ngo nyiride kusima wetade mu sente amina amwami baddo mukwato tanafe munaye tubulire ko obana bawala abali eyo ngabagala kutuka kuluna kuluno kya machi kye sobola okugamba bawala abali eyo ekisoka mukama aba yakutegekera omuntu nga yoyo ekyokubiri bugumiikiriza gezaako wano na wali omugumiikirizeemukko ekirala gezaako okumutegeera alibwaki alibwaki kati nze mwami Kanyerezi namanya bwali ne muyiga ne mukwatirawo mumbeera ze abantu Kanyerezi oyo bwakoma w'ekiro oba obudde nga bugenze oba olusi ku mirimu aluddeyo omukolo otya Kanyerezi sinatandika kubeera naye naye bakale kale obadde oteekateeka ogenda kumukola otya ngenda kumukwatanga bulungi kubanga emirimu gye olumu asula mu studio ebintu bwe bityo naye atankubira n'angamba baby sisobodde leero ndi mu studio baby leero twagenze mu program tuli mu field ne manya ne musabira mukama amukumire eyo ono mukiririza muto wakane togame nti onimba kinasoko kumusaba namugamba byonna byonna nkola njya kusonyiwa naye nkusaba tonyiza ngolwa kajanjolo kuba njya kusonyiwa tali nyaki eyo nga muli ewa mwita sweetheart na mpita baby eh? Eh, kusimia ya savinga ko milk nange ne savinga ko daddy wane wana wana buba inalabu kipya kikyosuubiza mwami Kanyerezi oluvannyuma lw'okutuusa ku kkula lino wabula musuubiza tingenda kumwagala nga bwali ngenda muyonja ngenda fuba nnyo okuddaabiriza ensawo y'omwami sobole okwekulaakulanya n'okusinga bwe tuli ekigambo kimu bibiri bye tusiibuza abalabi baffe okusingira ddala njagala okwebaza maama wange leero andazi nti maama ekyokubiri njagala okwebaza ab'ekkanisa yange mwensabira n'omwami wange basabiramu They've been so, so, so good to us. It is a family. Senga wange, byasinze okunkuutira bingi. Naye yasooka n'angamba mwana wange nkubuulire ebbuba likoza. N'obuba n'ebitaliimu, n'omulowoleza n'ebitaliimu, kakana akututte yoyo ekyokubiri n'angamba obugumiikiriza buwanguza n'ekisembayo tulina amaanyi agali mu kusaba amajebale mukwano naawe jebaleko mangu olabika bulungi bannange saala zammwe saala zaffe noba ng'okyanyirira bw'otyo n'obeera ng'ovaamu omuwala oyenna werabirira wefaako okitegeera amanya gaffe bampita kakozaneti mukyala kakozaneti mwe bali kuteekateeka mwana kale mukwano mwe bali kumusabira mwe musinze Mama mwana ono tubuuliremu obulamu bwe ng'akulabadde abadde atya omwana wange mutuufu tantawanyiza si ye mwana gw'osanga nti nno oba ababaalikana maama kyagambye kiba kyekyo bale waffe bwatyo bwabadde olunaku olwaliro mukyala Shivani mukyala musanyufu mukyala mukaka mukyala mulungi mukyala anyumye mukwano katugende mu maaso n'omukolo gwaffe ate tumanye biki ebirala by'otanalaba bingi nnyo bingi ddala tovaawo Tijja ku zero. Kale buli amanyi nti sigwe mugole tula wansi. Abagole tulina bameka. Buli amanyi nti sigwe mugole tula wansi. Soko olineko DJ. DJ. Kakati mwanyinaze. Mwanyinaze. Nsaba omututunuulizeeko eyo abeeyo baamulabyera byedda. Ogwendo gwe mukolo guli mu ssente. Oyaba mugatta. Banak.
Weacho. Ekifana nchimuchi jia kumala abalunji tibakuwa nyobi fana yibi. Wewao tata. Kakati wachiba wechitio. Yesebu. Mwanyi na zensaba umutuare wali, otemo umutuanjulide, wetuna batu mweta agatu jamu. Tutele masa yibi. Hecho ni soba na wasalelu. Aha, wama mwanyina aze, wanwe wali ye chinyusi. Nisaba, anya ina edasani. Jimube. Kani, itambu angunga zika moja wesi kubanga jengulaga. Bika mangwe, teka kuma mangwe, teka koteka. Ataata. Uwebali ntude nabo. Masenga. Nabo uwebali. Matyatya. Nabo bukereza kukula. Arataka mwena. Batu deda. Ono ye mwami wange. Bana. Esanyo diori ya tuta kuruani senga. Mwana Ebigere nga bibiri. Ekamba setu lemu busetusi. Asetu lemu busetu. Ebigere nga bibiri wano maso ga batatu. Basebo ne banyabo. Wow tata. Tetubanga ko bazibe ba maso. Yesebo. Okugana omuvubuka ngoyo omugogofu American height. Kitango mulungi. Inye kuziru. Basawa neba nyabo. Tutu nula tute miyabu kofu. Wow. Tetu sobala kugana mfubuka ngoyo. Wali nyanga terera wo. Tuleta bachama. Kitange mulungi. Eh? Zikirizane kano kagambi. Nako kagambi. Mwana mlenzo yo gola ba. Eh. Kitange mtu wa yagaliza. Aha. Kubango mtu wa yagaliza. Eh. Omulabi ya kumvili za asala. Dala. Bagena musalunali. Asala alikakono wa salunali. Eh. Asa ya dalevilo wakati wa salunali. Nasi malako.